Gizaako omulimu tya bulamu bugamba butya. Yanafuuse taata. Ndi wano nina mukwano gwe ngwendi naye bamuyita gift. Lwakuba maama gift aganyuvaamu ebigambo. Gift, how are you? Fine. You are fine? What's your name? Wakoma ku fine. Bakuyitani. Bakuyitani gift erinnya lyo. Ate ddala. Ate ddala. Nkuweyo kakyoyogere. Ombuuzeeko. Ati abantu. Ndi wano ne gift twakaye tumusanze nga embeera tayagala kwogera. Gift ono ye mwana gumwala baka katambi akatambula emabegako kati wayise ebbanga ndoze liweze omwaka. Bukyanga gift ono atulugunyizibwa. Gift yatulugunyizibwa maama we amuzaali ddala nga emulemu program yaffe yasoose nga tuyine mukyala. Mukyala ani? Mukyala yakubiddeko ku ssimu. Namigadde Joyce. Twaddeko ne mukyala Namigadde Joyce akolera ku disitulikiti. Ye Nakaseke eyo Luweero, sorry, district ye Luweero, mwalabeka tuliko n'omukyalo nga twogera ku nsonga za gift ono. Gift ono omukyalo oyo yamuleta ku ssomero eno ayina ofiisi z'akulamu ezikwasaganya ensonga z'abaana. Maama wa gift saganyo gift atunule mu kamera eri ayinza okwesanga nga wayiseewo emyaka egiwera nga Akuzze nga twali tumwogerako ebigambo ne twagadde tubalage gift nti alabika eyinkana atya. Alabika Akuzze kuzemo so anoku ogira ebigambo ne wali ali herefe alabika bulungi osibyo tenya sibye bulungi sebo sibye mte batugambye ko gwe boss wano baba itabani ba wadeni wadeni wech po chino happy times wadeni aba akola milimu chikusomera yavunanyizibwa ku baana abo endya yaabwe ensula yaabwe abayingizibwa mu kitongole abafuluma byonna byo ya kitongole happy times baita batya happy times child care initiative okay ateri aba